Nengatako Muganda wafo ya atushubiza o ya atushubiza atushubiza kudata wanaba atuse era mujamu ulia wanonga apuka wanaba atuse ya jaku batu kubiteyo utemumanja na ye abana basi tuwago boy wabira basi tuwago babasi tuwago badala atefete tusaba watu weba tusaba kukwati kutua jeno Gaddafi ulamu soko omaniru hachi soko obuze kubantu mkama wangu ulamu siguru Soko kubabuza kumwe na watu lava mwebale kufollowinga mapu media wabule chisingira dala mwebale kufollowinga evi kwata kusia mwe chesingo kuwebaza sija kona kulinya ya muntu nebulio muma nyaza nyapatie kubali no kuangalia fe somba wechitiba mwe na I salute you mwe na bana Uganda mwana basobola okulaba amazima ne mugategeera wadde bisere bisinga katubelera mazibu okwogera bya kusiba lo nebo galaba Obo ino gaisao. Jeno Gaddafi. Yes, sir. Internet ye, okuva oruna kungu, ena kunga bili ye mabego basa tu. Internet ya miyose, ya genze mre. Okuva, mbure ni negena muyero, mre. Enso, kunga, bagamba guwa zita andise. Abantu abamu bagamba anti, enso nga zoziri personal, ne saidi ya fangoni. Faba mwa ba uri de kusonga zone tuzi sebali na pene tukola analysis ya pene tuzi sebali then ne tuli inda jeno Gaddafi avya demo anyonyole na ye wabadde to nanyonyola ateda ne tuulira message endale ezepa mu pangoni pwe twaga sine tukwe ya ulako pene tuwa bazuke eza kubanga ateza abadde tugatti demo soko nyonyole songa zino zitandika zitya jeno Gaddafi Era kuwa kale gwenze bobo yogera sikulira bulunjo oyogera osikatira network yange wendi sinunje nesimanyo bawe mba nayogera munampulira bulunjo ze dogozi yange muri ulira kiria goli bulunji nyo kakati mapu media ndo zanze mwe namu manyi nina video yange na soko kola boda ino tunya mu video zange mabega simanyi obewezeze omwaka obewezeze emyezi Na video jenina kula ni mbagamba Toke iranga noro oza antize Sobolo kujane kumo muntu Ye na mugwanga nga si chagulanyi Kwa chagulanyi umula magwaliko Wego gwenjagala Aba niliransi Ni mbagamba tutawananga Sobolo kujane vimba muna wenga chari wange Nitutambula Nenga siri kuodazo Mkaka samba mazo kunyo nyoro muntu chendi Kati wengkera ni mkula wangu mpise Nentuka ne wone kugamba mwana chendiko cha kununula Uganda si cha kubera wano tugende tukubendongo okubendongo nunje era kuwagira nkwagala nyo lichali wange nesigenda sobola kubera nawe daily nengamba ko ne manager wo echo nenchirekawo nyati
Fensida bane kula wano damu irano ntikako. Ate wimanyi vya faba nigo. Mnika wakubi irano utamusala kwa. Abala wangu wa muzoleza. Uchitegeira. Obutamulaga kuzoleza. Nesigaranga ninyako. Nadahira neza ne muga mwana. Tetulina vera wano fe. Kwa gwechari wange nkumanyi. Gula wikatomanyi na bulungi na ye nkumanyi. Wakula koko no obusibe. Munovemba nga kumi na munana. Aba na Uganda abatibwa. Akusiba. Sina mugamba ebyo nanze kale mulinga mbi mbirina mutima gwange nenga nkimanyi bulungi kitufu kuba mwalabi nono bamweya nakyaliwe yasoso okunzira mwera ne muddamu nagamba omusajja wa ntuka tuka bamusiba ne bbanga aliye ni buyaza ate nabyegana omuntu yenanga tayogera mazima tata w'abaana omutunulira muliso mulundi ogu Nze bwoba tolina mazima nkulaba ne bwoba ojja n'olimba media nti oyamba era olina ekisa kingi oba olimba just tudiringana mibiri tetumanyi mitima gyammwe naye okumanya omuntu omutima gw'omala mmuliraana kuba tosobola kutegeera mulabewo ng'ate omugoberera eri wala osooka mmusembeza kuba oyo musajja aliyeni Yamanya geno ye mulwana Patrick oyo omusajja. Omanyi muwe kitiibwa akubye endongo kyali wange oyo nali mufani we nnyo. Era kizibu n'oyite wakanga si kuba ndongo ye. Olira ssebo. Embeera wawo kuba yajjako kukoneka mu kyera yasangawo nze. Nga ndiwo n'abaana. Kwalo wale nakuba tetwa kuba nakayimba kali adui nani adui Museveni ne mwenyewe kwalo lwetuto oluyimba olwo aliyeni yatusanga twakavanamu mwolwo oluyimba natusalako agamba missioni kawumbi missioni kawu ne mugambe ne sibya missioni kawumbi mwana missioni kununula gwanga ne banakera ne batuwa akawumbi tekasobola tumala ne woboka wadde nzenzeka ne bakyali bange banoboka abanniranye tetusobola nakalira wiiki kuba tulina ebizibu bingi fe tetuli ku missioni kati kawumbi tuli ku missioni kununula gwanga njagala tusiriikiriremu bannayuganda anti olonze ntandika okukupima nkulaba amagezi go yali ayingira ne mugamba atogendayo president taliwo ate tewakoze na programu Oja kola programu nga walio je. Bila muna wefe na tuliba nuku. Demu gamba chitufu. Era kino kitebe cha mwe. Nyebu wanga guguri muhimbi. Olista. Oino kola programu. Josi nkane. Na tegera. Na yewe ya vao. Bako atebifana nile video ne wazi kuata. Nyebu nyanyoku wanga siraba video. Ya kunuku. Kwa akaunti ya alieni. Nga te yajjawo kubanga aliye ni bobo suboroge kubanga nakati ye yajja yega nandi tajjanga ku kitebe kya nno kati ulira ku akaunti yange ku TikTok toliko tewaliwo video eriko nga ali ku nopo kweli ati nkulaga nti tayogera mazima kumfesa la gabirala ate fe tudiringana tudiringana mibiri tudiringana mitima wabulo mtu tumulabira ku bikolwa aliye bwendaba Ali eninga tatadde yo video ezo ngate bazikutte ne ngamba awolotandisa omula abasinamu sinagenda yo na uwolwa katate bwe yatuuke natandika okunkubira essimu ansinkane kuba bwe yatuuseewo nze yasobodde omugambako abalala baasirika sokoleke jeno Ali eni agenda okujja ng'omadda music we naye nga temusisinkanangako personal one on one nga sisinkanangako naye Okay. Nali simulaba angako inenge ndongo ye natuka no mugamba oyine nyimba tano ezinyumira naye kugamba bitufu kati kwa jja imba mission kanti mission kaumbi le mugamba wa kawani tekajja kola nawo soko katumala nawo soko yimirizewo mission kaumbi kyali kitegeza ati atafe twali ku mission kununula gwanga Goto kama niti missioni kununula gwanga katate yazi na missioni kawumbi katumala nga Museveni ya kawumbi ya kakoze saru na kurumu missioni kawumbi ni mapu kawweju ya tekamala logo wetandi kumula wanga tate kayao ne sirika aliye ni woboso wolo gena nono nyomu wajizi wo mwana mwemu sirike ndira hivu tuwereko Amajiga ochitegera mapu amajiga gamba mapu ati ene
ate ne mbera ya geto mwana fete tuli ikebyo mutusonyiwe muko mutusonyiwe mwana amalowozi gabadde gayisione ate ate tulina kumala ko bachali ba femirembe nnyo kakati ncha kunyumiza benatuka nenda wa alipie ninga tate kayo video yeze ne nsirika ngamba izo shanga ineso nga kuba nange nina video yeze nkwata nenzitereka nenzijira yo mu kisere kitufu olira sebo nesirika nekati wetu nulira sawa zine biliwonga nakati alieni tatanga video ninga asobolo genda na chali lau omuwagizi we just funny we na tulagana ebifana nyinti achali de cha funny we wakawe uyagala kungamba anti funny we wakari nyono kusinga chili HTV tuvola babana we bagamba lwaki kibanda yaffe mumuyita kwecho HTV lwaki temumuyita magere lwaki temumuyita busabala ngalinga tugamba wa munuku wa wali temulina genda o kubacha chifana ni chayagala kusigira public ye mission ye ayagala geza ko kusigira abantu nti ya wali temugenda o era temulina kolagana nabo era wawulidde n'abaana be bavudde ne batugamba waliwo omwana omwe yagambye luli mwatu sa abaana b'abantu bafa abaana b'abantu babasibye kati tulinga abalina ku mirembe era mwagala tuzza mwebyo okawulira gasti batu lomani olibu ayogera tekikweta agisa na kudda mukola chikukoze sabu ongo wono tegera omwana missioni yerichi oyo omwana yayogedde ebigambo ebyo yabadde ionifiki oyo ionifiki ngatana laba na kuchibanda yasoka nnonyanze mumubuzi ngatana laba koyo chibanda wabwe alieni olira sebo olwo amaze amaze okwogera nawe omugambe amini president taliwo ojja kuddamu oyina gwengeri oli munene oli serevu oteeka okukola appointment ogy'omulabe yafuluma n'agenda yajja ne biseera ebyo we yajjira yajja n'emmotoka emu nga beepanzeemu oba baalimu nga bameka yali motoka yali obafuga oba yali fuga zino ez'owansi ekiko ekyo nga ya black mwebajira ne mugamba ataliwo emotoka yayingira munda ne bayingira enziga yali ampita awo ne ngamba kabogo agendo alieni oyo kabogo nagenda na nakwata emitwalo etaano najiwa kabogo namugamba generali Kiwani Kimwana kana kazike kakoleki kababeeremu nesirika kati jukira nze bwe mmala okulaba ebyo omulimu ogwange gutandikirawo kubazo ngamba mission kaumbi na ngamba mission kaumbi Kiwani kinino mubeeramu kati laba ate ekyembi ye watekawo embeera ennoonya anesisinkanire neso kamuterawo olusozi ne mugamba nedda nja kujja nesi kati tubeerawo njukira nalina waka nkirinze byange yanga mulo nanteekako nangamba generali Kiwani kikonze tewali Kiwani ki anti mbadde wano ne aliye neyagala kubongako konze mumpe mubongeko nali mpuliriza na luyimba lwe nga ndi ku munju ndi ne katabani kange kalufu otose nga tulimu kuba music we yennyini kuba music we mwagala ng'omuntu okitegeera ttaano mulo nanteekako nangamba omusajja ayagala kubongako bikyani ne mugamba ize ninda kujja njafuna time ndi jene waitawo akabanga nekereme nti naddamu nanjo kyako era ne waitawo ebbanga ne ngamba leka nfunewo olunaku ngende ndabe kono omuniga ne ntuukayo lunaku lwe nasookera ddala okgendayo namusanga agenze nakunona mairungi naddira ku piki nasanyuka nnyo kale nga ndabye ne mutunulira bwe nti mwana naffe mwetuli eno nga bw'obimanyi sagala kunyumya bingi nenze nga byonna omanyi bw'okisemberera omuntu ttaano omumanya tovulaba ebiseera ebisinga mbagamba fuba nnyo owulirize nnyo mulabewo abantu abasinga tebawuliriza Muzeyi Museveni oba jeno Museveni tebamuwuliriza olw'okuba baamukyawa tolina bw'ogenda mumwangula nga tomuwuliriza muwulirize omuwe ne chansi kuba buli kyayogera olina okukiwulira oba omwagala oba tomwagala akoba mwakayigira mu covid wali abaali batamukkiririzaamu twatuulanga ne tumulinda n'atunywerako obuugi nga tulaba so tulina omuwuliriza lwe tujja osobola omuwangula naye kati alieni nze namugendako nga mmulaba nze wetuukira okugamba nti mwana saagala nnyo okujja w'oli
chiri wechi tine wechi tine bade njagaro kuwe ndongo obere mu ndongo yo kubabe na kubera ko abasajja bano bayinza okukira ab'obubi kambeere no byange bwe mba kusisinkanye nkubongeko bwe tuba twesanze twebongeko naye sigenda abeera wano wakaawo nali ŋŋanye n'ebifaananyi jjukira dde wano ŋŋenda okutuukayo jjukira bo kamera tevaawo nali ndi eno nga vidiyo bagitadde mwana ne ŋŋamba ize bw'aba yagyeteredde simakye nange bwe naddayo ogwokubiri ne nkwata bu vidiyo nga tuli naye ne mbuta naye nga bo be baasooka okutanze nali mbirina nga saagala kutaako neeki ne tenalaba nga batadde ng'ate mbagambye saagala nnyo okulaga nti ndi naawe ye n'ayagala akakasa ensi nti ali nange n'ensirika twali tuli awo tubeerawo tunyumya saagala njagala tutambule sipiidi ekivulu kituuke kya Freedom City tugenda mu kivulu era mbeerawo awo ne bakyali bange bangulira tiketi ezaawera enkaaga VIP era n'enzigabira n'ekubaana VIP tiketi nkaaga ye teyampa ku tiketi ate teyampa na ku sente ndi n'oba nali njagala sente nabimukolera okumulaga nti nze bwe mba nkwagala ku lo nkwagala naye ngawo wonna nkulaba kuba nkuwa chansi nakola Freedom City mubuuze yampa yadde 10 ku sente ze yafuna naye ng'omulimu gwe nakola tagumanyi natuuka ekiseera maze okutereeza bampita tuveeyo stage njitereezeza agenda okudda nga wali fiiti nzija tumunone bwe twatuuka ku mmotoka ne baŋŋamba natuuka ku mmotoka bwe nti netuuka ne poliisi ne baga tuyingire omusirikale omu yagamba wejje ne Gaddafi bw'aba ayingira togenda ayimba bw'oyingira naye aliyeni togenda ayimba nensie ne mugamba ate kiwani kyafaane kyava agamba abasirikale baawo mukwate Gaddafi ne mugamba naye banaasobola okunkwata bw'ate omusirikale oyagala kukwata jeno kati abaana ne batawulira komandi beyalagira ne tubeerawo awo ne mugamba tugende tukube endongo kati buzibu ki bwe koze aliyeni nga njagala mmulagako kye nnali mugamba ategeere nti nze siinaabeera naawe kubanze mission ejendiko ndala neyiyo ndala bwe just wetagayo kawumbi nali manyi wakafuna kuba kawumbi bwe tuleta mutwalo mutwala abantu 10 tuba tulina kawumbi sibe kiri abantu emitwalo 10 sibe kiri tuba tulina kawumbi bwe kuba kitwagala ndoza ku Freedom City olabika wakafuna kuba n'abawagizi abamutu abagoba emitwalo 10 gitumala mutwalo gwoba ofunye akawumbi kongo tuva nako ogenda mu bibyo kubanze namanyi nacho yagala ningamba tu supporting omwana ono osanga banafuna akawumbike ajja kuleka omuzannyo gwe baagala omuzannyisa ne nyingira kati nkunyumiza birala ne nyingira enzigayo bampita ne nyingira emmotoka bwe nayingira emmotoka ne mbagamba abana abasajja mubalaba baagala kwonoona linnya lyange shobagaane aliyeni okuyimba bagambe nti jeno Gaddafi ye yalabisizza okategeera nveewo ng'abantu bankyaye nze yalabisizza omuniga oyo bampise bo nyingire mmotoka nemezeemu olulala baagala okukozesa ensobi ne nfuluma emmotoka ne ŋŋamba abaniga nedda kaŋŋende saagala kuyiwa kivulu kya musajja ne nfuluma emmotoka ne nzikirira nakkirira nab'omu abaana bonna nabavaako buvi sipiidi siina ne gwe nagamba nti ngoberera era teri n'omu yamanya kuba nze nakimanya bwe nakkirira n'abaana bajja balemesa okuyingira ate nga nze omuntu nsobola okuyitawo neŋŋenda ne nnyingira Freedom City erina emiryango mingi nagamba ono bw'aba alobedde ku guno kampitire mu mulala era aliyen yagenda otuuka ku siteegi nga kwendi nakulaba bwe watuukira nakulaba bulungi bwe watuukira abaana bano baagala ozoleya beekugamba mapu midiya nti ndi jeno lwaki gwoba ozoleya nti siri tebamanyi nti jeno sebo ndi ne jeno bananga abali ebbali awo nti ono jeno sebo nakyasiza jeno abaana babadde tugeerawoawo wulira bwe tuvaawo mu kivulu amaze oyimbira abantu twalina okugenda ku Power King kuba twali tukutte sente za Power King
Insimbura unabana tufune moto katukolechi. Era neta gayondo zane moto kamapu media. Tuatambuze vigero kuva ku Freedom City. Tuje tutuke kuchine chukubo ekivao ku Freedom City. Tuwete tukirie tufune moto kajetuli nya. Mm. Kumba basa jabatu onde. Deba kuata mutabani wangomu. Ngaba mugambo bie. Memba gamba wabie abiechi. Mm. Nagi neba nkuba jieke. Neba tutandikira kwa mkabali mureya. Na kuliko na haba maje, na haba polisi. Sawa ngamu nana au musambu. Ete vuruwe, kia gwera wenyini. Kuwanze ni alie ni namore kao. Wendamanya nchu kuyimba kukuwe dene movingari yangi. Kumba basa java, ategede java, tusaze koda. Era fiu nebajizanya nera kurasti na jiba wangu lako. Kuwana tuka nemba gamba, bakare muntu are monsibe. E, gari newe, na nebaba gamba jeno mumulie chua. Chua. Ajenga kwe gari. Ne bankuba bankuba mwao mtuwe pata panga wubimanyi ah, tukubidwe banga dene chovola wanzo kubwa mtu si chachikoze sanga ni chini na chachingata kukati kukuba ha kwa tuwa maririzao abasadja nga mamazo kuntegira kativitabuse ne bangamba kagwe katukute nga bakute na abana abadalabe nalisimanyi bali kunemba gamba neda titegeza na abana abana mbakute ngawe mungu te kuwa nangi mbade sirina musango bemuba temunta na abana abana nange temunta muntu tuare munsibe katulo ne parkinga ne jaya ja speed ipakama mtu tuare shagala munte ngawe mba temunta bali elache wako la chari chimu sewe tukutadde genda netambula na abana netusibida kupawa kingi. Netuka kupawa kingi nga bapawa kingi bategese dukira nzete nyini na gamba alieni niyo genda kuyimba kupawa kingi na ngamba ila tusubulu kufamu chine chivuru netu gena na wali netu vochako nemu gamba nedatiba techikola tesobula kumala chivuru chechi nene wechitu ateno gamba kugende kupawa kingi nzete nyini nengenda kupawa kingi ni ngamba abali uwa evavo kuwe banda babachi manya ze nemba gamba aa tagenda imba nemu nonyebo mkontro ni ngabantu kwa jukila pawa kingi yali ya mtu walo okuingira wabu ya chiliche wala wa Freedom City pawa kingi ni wajiza kumituwa remeka ebiri okuingiro sasule ebiri basa suza watu mituwa ebiri nemkubila ali enye simu nemu gamba ogeda kujoyi mbira abantu nganda baba jude banji nako sasa statement ya ngerite na mugamba yeye kakiriza nchaja imba o kubaze nari manye chigendo wera wali nanga batajja imba ene namba baniga mwana abapaking omusajja ngambe tagenda kujja jukira abali kobo naba security security yo naba chali bangi nemba gamba ne mumanye do mchawe mugendo controlling abantu ndoza kola unako lo basibane bulisha bulisha cash yo bayo yo chali wango yo mwagala nyo mwana oyo obachi manyi ngolo leba mkwata parking kwa parking na yo ya babantu aliye ni ya jirimba na yo ni rimba abantu leza parking ya ino kwe settinga kukunyiga kuyo mwana nebebe nanga biwe de nari nsubira ya kasimu akajane kangamba jeno Gaddafi webale nyo kubye wakoze nenga we manyi nti nze nteka wo mubiri nga ngutera wo muntu siku ya sente netubera wao asiri kwera te yampa ya dechi kumi na wawa bitekisi kwera bitekisi chali wange nti njogera na ye sina na namba ye nti namuteka ko ane netubera wao nitusirika dukira na mugamba kari ne manager we na mugamba ndozo wako lukati bata andiko tegera dugo te ya tegera kuru kada mao mwantani kumono nyako mono nyako engendo kurengere gari ate tandi sochuka mana tandi sochuko manyo vera no mtu no ulirize biro uzo bie tuwaliko mmoto kanga tugende Masaka tarina kavuruke tugenda ke Masaka wawa reita oku chiyovu yante kakonga ndi waka nesiri kila mwezi nenga maniono mwana nemedeko chiwani chi nenga mba kastavi ya chirojo kila vya kamera mwene mbeko na mga kare vile na jukira wali mabega wetu genda e Masaka vile vile Masaka vile ya soka Freedom City ontege ile ntize nzika kana ni manye chitufu ni kutegela tene nsigaranga ankulimu
Twali mu motoka ne mubuuza n'angamba nno abasajja bankubira obusimu baagala mbasisinkane ne mugamba ani basajja kyabo yangamba simanyi bano batiimu muhoozi simanyi baamuni ne mugamba tokola nsobi tebaagala ggwe ne baagala kulabisa yanziramu ekigambo kimu ati jeno nze nkubuulire bafala bwe bampa mane njazirya ne mugamba gwe obalaba nga bafala ne bajja kkuwangula owulira ssebo obalaba nga bafala ne bazikuwa ne bakuwangula tebasati namugamba tebagula gwe aliyeni tolina kyoli ku bbo wabula enamba yo gyolina gye baagala oba bakimanyi ssente ze bagula bali abakukkiriza gwe tolina kyoli tolina olina kyo olina obukuumi olina emmundu olina tanka olina miigi olina ssente gwebuze lwaki akuwa ng'ate yalina obukuumi bwonna yalina buli kimu agula ki agula nnamba yo kuba ennamba yeeyo gy'olina akimanyi nawakuwa biriyoni kkumi tosobola gigabira neggwayo ate nga tagenda zikuwa buli ddeire bw'aba asobola okukeera nga n'abasawo babanja akimanyi be balina otujjanjaba nga bamubanja basuddewo n'ebikola kati asobola okulabirira ggwe buli lunaku ng'akimanyi alina okukutemera ansi ebiddeemu akuwa ssente bw'amala ozikuwa n'atuusa ekiseera kati ekiseera kyatuuse tekyali kulya ku ssente z'abasajja kuba obadde ngaozi era olagana ebyokola ssente ozikwata bubi ssente tebazigaba batyo taata w'abaana ate tebazigabira mu kamera lwakuba mwayonoona sisitimu mwana mwayonoona sisitimu ssente ozigaba otya bwotyo kale ne woba ofuna nnyo lwali agaadde otuweere mu kamera otuswaza otandika otya okundaga nti ekamwekyo oba ku kitebe kya nnupu toyagala kujjayo ate ng'amagye g'obeera nago geega agabeerayo gwe kennyini olaze nti toyagala kujjayo wabi kyokka ate amagye g'obeera nago geekamwokya maana tulowooze lwakuba mapu media tulina obuzibu bumu muzeeyi museveni tetukyewuunya lwaki atufuza ebbanga ddene atufuza emyaka agenda myaka aga tatufuga yekka ajasiti alondayo mu abo betukkiririzaamu bw'aliisa abo ekigendererwa kyabwe kisigadde kiba kyakubuzaabuza mmwe endiga abefuula endiga mwefuula endiga mukkiririze embantu kyovola banze mapu media naggamba saagala kifo kyonna njagala sigala bwe nti kuba buli lwoba n'ekifo kyonna nga wetadde mu positioni nti oli wano kimwanguyira okukutuukako kuba amanyi n'owookukusanga n'ensirika neŋŋamba lwaki ŋŋamba nti tukyalina obuzibu bunene era tetukyebuuza lwaki museveni atufuza ebbanga ddene emyaka ana oli jjajja mugezi mwana era ekituyambyeko nti akuze kuba oli tasobola tuvuga myaka ana nga musiru alaba abantu bwe mukkiririzaamu kuba ggwe sooka osiriikirire aliyeni bw'aba asobola okugenda n'akyalirako bawagizi be n'atulagana n'atulaga ne mu video nti yabakyalidde oŋŋamba otya bwojja ku nnuupu tosobola kuwanika vidiyo yaawo ku nnuupu waliwo batemu ate ng'olina amagye ga nnuupu agakolako no mapu media tewakola n'abo abaana abali ku alieni obusibe abo bonna abaana abali ku alieni nakola nabo obusibe nali nabo ekitalya kuliko giant n'ettawa mwe mwali ekitalya alieni yajjayo balaba mwali mumumanyi teyalinnyako nayo naye eggulo nalabye giant yamugira yamutaasa giant ng'ali mu kalo ebyawo kakati njagala tukozesa obwongo bungi Museveni okufuga eggwanga lino takwata nti agenda kubasindikira bano abavaayo ne boogera abo balungi kuba tubalabye tubategedde n'obategeera tumanyi ne bwe tube defending oyo omuntu avaayo n'ayogera ekituufu waakabi nnyo kati teriyo muntu wa bulabe nga alieni sikiini kuba ye akulaze nti emisana awanyi Museveni olweggulo n'abagamba tumuzolera Bobi Wine kyokka teriyo kuzolera kusinga kukwata magye ga muntu n'ogazza eno ng'ate ye omuntu olaga newe togendayo era tokolera okategeera tokolera nnupu era n'abamuliko bonna mbwa naye ate kyokka nnupu tolina nekyojagaza kyokka ate ng'abakuliko banno
banu naba kulange bakola no busi bakola no busi be bakola no busi be kulwa nupu kulwe gwanga lyawe kugama yaya ne tuvao naye gale okukakanya nti akulaga nti nzate SFC ekuma ekuma president wamwe ate yekuma nze gwe mwagala okuyita kulanga yagambye nti nze ndi tukuteni anti ye bamuteeka mu sente ne bamwerabiza nze jajja mwagalako ekintu kimu tata w'abaana oyo musajja mumuleke oyo Museveni mumulaba omanyi lwaki mwagalako ekyo ekintu kinaaba kukozesa kulasiti akutulaga lwakuba abamu kitubeerera kizibu okubannyonnyola bannayuganda okimanyi saawa zino mapu tukyalina okukakasa abantu nti alien yalya tukyalina omulimu omunene laba tukyalina omuzibu wulira tukyalina obuzibu bunene tofuna wa muzeyi atukulembedde emyaka ana ebbanga lyonna tugende maaso kuba tusobola wulira tusobola n'okuvaayo kati ne tugamba bannayo omusajja oyo yalya tuba tuli ku kitebe jukira namugamba weesonyi wenye ebya nuupu nze mupima mdala ka posita nange ne bampeereza akange nti waliyo olunaku lw'abavubuka tugenda asisinkana ndaba bampanikidde alien skin nakalabiranako ku pedia honorable zaake ne muteekako nemugamba gwomu kubagenda okujja ku kitebe nangamba bampe wagizeko wano naye omusajja yandyokezayoko nekkasente oyo mitegerera ku kitebe nti byali mukono mwokyayo kati tuba tutuuka ku lunaku lwennyini mmuteekako nemubuuza ogenda kujja nangamba kandabejeno nziramu mmuteekako emugamba emikolo gitandise kiwaani ki agenda anti olaba mwana Bobi waba agenda kubeerawo yenno tamuyita na pulezidenti ate nange sisobola kujja empologoma ebiri tezisobola beera mu kifo kimu kakati bwe ziba empologoma biri tezisobola kuliriza nangamba empologoma biri tezisobola beera mu kifo kimu nesirikiramu nengamba empologoma ze ziriwo ate ati Bobi agenda abeerawo ate nange njije Jeno katasoke tutumireko ku onalebo wa kutamii muloja wape bwe jono neka tujayo tukutumide maa kati jono ne wana tugene mas atono na speak ya angesewo gena mato kato nera vizane wendi obadde oba mabili tetera mchipo chimu kamale kunya kamale genda ko mu bulango nange nyeko wano ku kanye kubuji sebo nase mu ghetto bino tubinywa omanyi mugenda ne mutumanyire yo mbu ne sebo batuera mu ghetto tetusobola na kunya kuluku zedi tetusobola na kunywa lwe tetusobola na kunywa ku lwenzoli alenzoli munywa buli lunaku nywe tupa namba andi bamanyi tunywa ga munsuwa kagati sebo bwe nkubira omusajja n'angamba ekigambo ekyo nentereka mpologoma bbiri kagati okumanya omwana oyo akola ensobi empologoma ebbiri bwe zitasobola beeya ate ne batabani be ne bajja ne bakikakasa gye kituufu omusajja mpologoma bwe muba mulina gye mwagala omuyita mumuyite emagere oba tetwayita alieni nti yabajjawo kuba abayimbi bangi baaliwo lino ggwanga lyammwe era likakatako buli omu naawe atalirimu amazima ga Katonda obirimu bino bya ddala mapu gwakola obusibe n'ovaayo ng'olinga agenda ndaba kati onyiridde nga ninga amagulu nga galinga agatantuusa mu December nakoka tukyalinayo n'abali mu busibe tulina n'abafudde fulanka bamunzitira maaso nga ndaba kati gongamba kimbusimanyi kakati twabadde juzi ku live y'omunigo oyo yennyini alieni na kuwola mpita Bobi Wine ne President Museveni mujjako kufango ninange munkyalireko kuba nange ndi president ate empologoma ebbiri bwe zinaasisinkana lwe zeegattako eyokusatu zinaakwatagana ku luno olwolwe zinaakwatagana lwaki ogattako mu Museveni ate nga ziyita sebo mu maka ge omanye omwana oyo ayonoonese osobola okukwata kyagulanyi ne Museveni n'obazannyisa mugwobayite wakkaawo awulataana gwomanyiira ekyana ekyo kimanyiira nno mu lugezigezi
Chagambia ulida, ngomanye, na malala gano mwane la chirimu anatubeleba gezi. Aliye ni wavuge moto kwa, ni ye tolola na lababu posta nebu bana. Kubana fe mukaluru tuwa kuzesa posta hizo. Alabi la dalange gwanga ya mulonda. Bunewe petolole gwanga yonanga tunye nyola bantu, nga tuwala gane sesi ya fe. Katika aliye ni kuliwala ba posta hizo, zimulete lukuroza, antina ye presidenti. Ochitegera ntira okufango ni wali twina no kwestula oma Museveni kansinzira ku mukutu gwa Map Media ntegeze obaka buno jeno Museveni sebo jeno Museveni ne Mr. President His Excellency Robert Chagwani Sentamu alieni skin yabalise kufango ni mugende mukole yo kulabu mukalume namu gwe mwana Nse kwenfaye ni njogela, Map Media ulawa wetuwa ni tuogela hivi tubino. Ali ni vama teka wate kewe chufana ni, ntibulijobi tuogela fetuli imba. Ulawa tulungene ali ni hata inachakoze. Ulira. Ulawa tulungene ali. Tuwaga la tumalivize wali emikoro chuwete. Emikoro chuwete taze ejaba kubuka. Enkera mweponze ko chari chiti yao. Iba na makula mkamusizako. Ati nzo manyi, Map Media andigeno. Olaba newe mba sikuagala nkusekera kuba na gamba tu diringa na mibiri chito nkusekera ne nkuteda kwa sima hilo ni hati nga kulo yange chilala enzo mtu yenanga ebilo ozo bie kukumila banna Uganda mbosive ne wobo mpobo kadeteli yoku fango ni mwana goba wanga sete nga alienize ya liampa baba siba sete ba vee wa chukole na waweko bujulizi kari yo nakati sente alienize ya kwa tanga namba kuwa zenewe najanga nse najanga ntura wali neba manejawe na abagoba maso na wani nenanyi ni moto kanganze ntura wali nga kabweju okunda ganti anjagariza nyo nesimu nazi nkwasa ne mtu nuli randu nengamba la wani nono dogo kwa watu sego ndi jeno ya galanswa zeba na maje ate jeno omuimbi lanka kamugambe gwe gwe aliye ni mwana mulanka za maje jeno ya semba itozole ya maje tosubula na kwezi mbira maje ego okwata gawa nwa jana kuri sabio tala ye wali deche misano wa aji aji aluna kutumideko umana mwe mnele chana chaga la tuma nyira chigezi ni chivaye wane chane echo chita niso kumanyira katonda gomutu watu kido kweli jira mkatonda ni watasubula kumanyira otuko tyo tuga mambo kugo aliye ni agala kuchusa luyimba lwa gwanga oruteke mu luyimba chi waise koda e mwana noyo semo naso naso mefuke tu waise koda we ni mama tuwe mtagenda kuwachiti wene so jira waje tuli Map Media isi ya wa katonda ni moto ya fe gamba kuruwa katonda ni isi ya fe nse suwa gira Museveni na ye mlimu wenzikiririza Museveni nga yugede nsonga Museveni ya vayo na saini nga kutaka liye visiaga sikiririza mu visiaga kuwene siya wa katonda ne mu Bible iyo na munsi yonna fetu singa bajulizo obungi munsi yonna ovayo tano gamba mbugwe katonda siyo ya kuri ita uholi stani ya kuvimbisa kati jeno jeno tuta ambute awo na wana tukuteo tutu ufe tutaanisho kufaye yomba embera ya gundi etu ufe tandise ya nkwa cho tutaanisho kulange nkwa cho elatu tulabia kutosi nze pebye tusayo pete tuwa kala kumanya wana jitogila na kona alien skin embele seva elatu genda ko etawe vawa hei njaga la Map Media vile mugezi wendi nga woli mapu okuba kubigambo byogedde wanaona yavuddeyo nze njagala kubigambo byenayogedde aliye ni chiche yeganye mulimu omuntu goloza abantu gokumanya nti omuntu bakulaba nagamba Map Media bobanga olaba ekituufu imirira butya toweesiganga muntu yenna ng'ogenda kulwanirira mazima amazima nga bwogalaba ulira waliwangambi wanonti people vibes ampereza kusente kundange simu yino njirina wani sili na sente zena kunyeka zibezi ye mituwari kumi simu tebana zina tumanja tugende maso bagamba ate wawulide alieni ya zena wagamba mbayamba kocha agulanyi
okuwa kubana le sente kuba chagulanyi tatuwa sente chitufu elanku ebaza alieni tatuwa sente kubo kurwani lile gwanga yange techeta kisa kumpa mmane rera mu chogamba yeya sobulo yareka uvu gagabo nabo yari alina yareka uwe bitibwa yari alina wabudemu we yari mu sewe tuwari tuwe gomba angerabu wabufuna tosobula kuingira mono politikusi wa Museveni ngabu umuraba Neba baya sobulo kureka uwe bebyo na gamba kandeke uvu lamu wabuku vimba nwani lida abantu bano wachate mwete kake vako baba kutecha kute kuwela sobulo gama antitampanga ko Ewa kuwa seria fesili ya tuga vili la mkamera wachila galo kumpi la mkamera hali ni wabaya tafudeo na wagama antichagula ni tatu wambuli jo polise tukube migonge tubuza hawa wameka tarina kwanga yange serieta aga kumala kusa sulandi ya gale just kwa gala kwa gala tuwa gala na feri ayo gira kutu viraba nze natuka keyo kusema ene wangamba oyo msajia wa mwenye gomuli na he tukwata gana na he awa ginda baku visi zemi goja abuerele ni hati ngole devansi timbi ya mikono jiri kutaka magurugari wa guru nemo gamba katina vino ya vinkola na line komero ya gala kunka kasantidirie kare wabacha li wa mwa gala kubanze kugambia gwenja gala gwenzi kilirizamu kwari ayo gira ritu katiyo mturu gunyaru wa kwa gala chari wa mwe Babadda na muntu wa mulwachi ato onkutto otulugunyo onkuba ate okugamba nkugambe gwensingo okwagala lwachi ato obo onkuba nganjagala chaliwa mwete mwagala chaliwa mwamwagala mwali badde mumpa okwagala chaliwa mwe okwagala chaliwa mwe ontegera mapu ebyo nabo bivayo Nero hachi tosi ukanonde kamu uko Na wate neso nye nezi live Omanyiru hachi zize kula live uyo Mapu media Nso kukwe baza mwana Na ine simu orunaku Wetua kula live Omanyi sagala nyo sabiri za tanu Ulioli wafayi na kuwa kumana tandi kukuma Nyira chovola bampita mubula mwabu kusomoze wenyo Netukano kubanga Sawa zino manji wabuli chimu Sagala sawa Wabuli lula gale nye sente za mangu Zikule televizi buboi wange Elanze bisere bisinga sente za bantu zendia yoyo atudene yekuba mutima gwe na ngamba generali nkuteleddeko kino kuba kusaba kumenya Museveni yerevo mu yatussa tibo tunulire gwanga lyo nalire mu yo stage ntu batukano kwati gwennaku ne bagamba babana bo kunguda basabidi za mubayole ne buli rotu kaite si yerevo ko yagira gura ba government okubeza we gwange inakwewola government okuyimiriza we gwange inakwewola kati kwa abantu ba bulijjo kiwani bwe tubanga n'abantu kulembera kye kifaananyi kye batulaga noyagala bano bazikuwa ate ne bakuwalana okitegeera mwana mwana mulina okimanya kibanda tatuliisa kuba talina tuliisa kiri eri ye bukeera na ngamba generali kwata kuba bingi byenfunye ku lulwe nokuntegera kwange era neewonya omuntu avaayo n'amumanyira waalintegedde nti yenze gino Gaddafi nga siye tuvula nabagamba nze natuuka we nali njagala sikyalinayo gwe njagala asinga ku oyo bangi nnyo bankubira n'abanene botasobola kukkiriza nga mvayo wano ne mboogera nansuubiza ngenda kuzimbira ennyumba waliyo ne yandeeterako emmotoka n'agiteeka ku galagi probokisi angambe eyo mmotoka yo ne mugamba ogimpa ku lwaki nkoze eki jajja wange jali eyo bamuyita lasita kkuru ali timu muwozi namugamba tegwe wanyumiza nga kyagulanyi ate kati wakyuka kitegeeza nange ojja kunneefuulira gamba ndeka kyagulanyi byayogera bw'alituuka n'akola ensobi nga naye njijja wano mpanda nze kuba nagamba maapu tewali wansingira Uganda ne bobaani era bwokera n'olabisa kuba kulabisa nakusazeeko ne mugamba nti nkwetaaga twogeremukko nabadde mmanyi togenda kujja kubanga mmanyi omuntu kukyali mungi naye nange nekugerera ulira kansoke nkunyumize mbadde nkyagamba lwaki live yo sigizole yezandozi aye live gyensoso okubeerako ebbanga mapu media lunaku lumu wanteekako nayine essimu enfu Enyo ngerabisa nolabisa wadde nfuna era najikwata n'enjigabira kyali wange namugamba nze kebangulidde eno giteteenkanyigira ng'ogikutte tugenda funa essimu endala
na ina chari wange wali usigenda kogera linyalie yali avalanda ni ne mugamba bobojja nambuza jeno nkuletere yochi ne mugamba esimu nali ku map media ne bangulire simu simanyi na yangulira simu era simu ebazanga nako we bale butangamba linyalie sebo na yekwe baza sebo yateka ko sente gula akasimu kano mwe bale nyo mwe bali ddala ba boy nja kulieze zammwe na yete tugenda kukiriza era mapu media chogola babo wampise na deso gula kuzole yanga ne simu ya vakuno nso bolo kuzole ya tata wa bana kwamba desi dina fiti bulungi adesa aku yisenga mbijukira no bijukira ne simu goji nzijukira wa kwange mbijukira wali wa ati zinjijukira tanu nze sera vila omanyiru hachi ndi mwene nyumba zine nyumba ozinonyi watono ozilava ni omanyiru hachi vajikuma weri petu sobolo kume vye gwanga netubitereka kwa mulidu kira nuhu mtu waya ya nila mmane ukero chano gamba habana bomeso ni kawumbi olichisiru msajja baga buliruna kwafuna bilioni mukaga buliruna kukameza nga gubole kemili ye waka nze ngonotani kukunye nyonyolambu kugwanga leo nane taga koka umbi kamu tunonya kativa mkugande sawa zino lebe tukera mapu media netugamba vana Uganda tutuagala kulagako alieni nti akawumbi keke yetaga tukafuna muruna kurumu muruna kuteruwera kubanga kugande vana Uganda emetuaro kumi buli omunga aleta mutwaro ziba sente meka kaba kawumbi ke nga nina ba mfollowing sawa zino emetuaro musangu buli amfollowing adebe mugama mpayo mutwa baba dogi chigendelewa chintayagala kawumbi tukakuwe kuba fe twetaga mirembe mu gwanga lyaffe twetaga kweyagala twagala dembe lyaffe n'obona mpa sente nga temuli dembe mu gwanga sigenda kweyagala tusobola okweyagalira muli ne gwanga maafu kuba eggwanga lirina buli kya bugagga ekisobola ne tusonyiwa na buli omu kuba naffe twali babi maafu twakola ensobi ng'abantu naye abantu basobola okusonyiwa ne oba wakola ensobi etya naye bwe tulaba omuntu nga fe omusero gwe tuwa gwagwebakozesa ye gwakozesa okulaga ffe nti alina tukumira mu busibe kidogo sebo kyali kyagala mbunsule ne waakyo gwe watu simwani gana limanyira bino waliwo neke nawulidde yakambuza mugoli jeno waawa awo jakakasa kale bw'oba ompakanya tisiri jeno jakakasa nti nze nduumira tomanyi obalaba vidiyo yange esooka nji naje lwakuba abantu tebatufollowinga vidiyo yange esooka yali egamba bweti esookera ddala ku gundi yange waggulu nti osobola okunzoleya olw'ensonga tomanyi naye bwe nkusisinkana n'omanya n'otegeera n'ekyenkola tosobola kuddamu kunzoleya kyekiringa osobola okunkuba naye tosobola kumpangula kuba okkuba kirala n'okuwangula kirala mapu media nsobola okujja n'ekkuba engumbi n'enziruka n'eŋŋenda mba sikkubye naye biba biwedde era bwe nkusanga ojja kuddayo onyumiza abalala bw'oba ofunye echansi eddayo etetuleka bujulizi ekyovola wa Museveni n'abatukwata anoonya wansi banga talabawo waliwo neyambuza lwaki toli mu kukomera ate ononsiba otya nga tolina kunsibira sikuwa chansi kuliraana kati alien ye just mumutekako amaaso mutunule bwe muti mugenda tegeera awo wenyini olwo tubuusewo maze okukola vidiyo evudde mu bino by'obadde otunyumiza n'ojja n'ogamba bannange nze mbeera eriwo omusajja ayinza okundabisa kubanga ekyamunyizanga gwe ye kwagalanga kukuteeka mu kamera naye nga gw'ogyempena ate nga na bino byennyini eby'okulabisa vidiyo zonna zonna zeyakwatira ku kitebe teyazisaayo ffe nga tetuzimanyi wano wennyini kati olwo tugenze omaze omumukuba aze alowooza abantu balowoozezza nti okitutte pasono nti kya pasono agenda okukubibwa bwe yakubiddwa bweti najja n'agwa mu bikopo n'atanda okutugamba nti ezo embwa za nnuku naffe we twasitukidde anti wulira nze nabadde buddeyo mugoberere tikitoko yange nze nakoze vidiyo bwe nti nagambye mapu media nze bwe mba ntandika olutalo lwange ndutandika ndi bwatya sesiga muntu yenna nti agenda kunyambako mu luno olutalo bwe mba kyemmanyi nti kyenyimiriddeko ge mazima kuba mba nkimanyi nti amazima tosobola galaba ggwe wekka
mapu media tosobola laba mazima chola banga kitufu kiliza ntuwari yonu mwale ya kidaba ngabu uchidaba wade yeti sobulo mwale temelelo tandika katife abata chabiduduma ba generali ningamba nedda chine chintu wechileka nechigenda wechiti gulaba nekusawa zaarelo wachariwo abavayo neba wakani romu sajda nchite yalia ochimanyi tuwebali natucha ino banyo nyora niyego kuchola o yagala kungamba ntugwe tolaba Nokuvuma bavuma sebatu vumiye ne batukola bati. Asobola kuvuma buli omu kubeera buli omu amumanyi te kugambye omuntu wabasobola okuvayo n'amanyire ddiini. Nagamba nze Katonda si yeyandeeta Sitaani yeyandeeta. Talina muntu gwasobola wa kitiibwa ekyo shuwa. Era nze bwavuma Kibanda sisobola mwewuunya. Kyogamba Kibanda yeeka n'eddiini. Ne Kibanda. Bwabasobola okukira n'agamba obwakabaka bwa Buganda nti kwato festival njagala mujintere mu lubiri naye nga mapu media tokimanyi nti mu lubiri wabeerayo mikolo gya mmengo gyokka gya bwakabaka ng'okimanyi eyo mmengo weyawamba biki olwo lubiri tebaluzannyiramu naye aliye ni bwabasobola n'otunuza mu Buganda kyokka nga ye mulwana mwana mu abasajja bayitira mu ffe kubanga abana babadde bakyawakana nti oba gundi simanya teyalumbye ani yabagamba tewaliwo nene enjogere egamba nti temwesiba ku wayani sikini simwe mwamuleeta era tabaako wanuuku Gaddafi waayise ku wayani sikini wanuuku wamwesibyeko twali tumwesibyeko ate musiulira nze mumbozi yange nkulaze nti omusajja namugamba n'omugamba saagala wadde gwo nkubira ne recording nzirina nga nteekako oli ludda wa nsalaako simukubirangako nti njagala kusisinkana okuggyako wano nga mmaze okutegeera enkuŋŋaanyiza obujulizi bwange buweze ne ntandika okumunoonya tusooke twogeremu ng'abantu kuba nange muyimbi wange annuma bwe ndaba ekiriwo ne njagala munoonyeko naliko nekulayivaemu emabega nga tugenda mu kivulu kya Yanga Mulo nali kulayivu ne Kerementi ne mmugamba nkubira alien simu tazikwata njiniyabi njagala okwogera naye agaanyi kyokkanga yandagako olunaku lumu nti ye nababa mu interview ya TV simu agikwata kati ate bwe kubiranga tokwata oba olimba okitegeera kati nembeera waawo nengamba Kerementi yangamba generali era osalako kufangoni